Sendereza wakitiibwa Allahu subhanahu wataala wamu n'okumwawula mu kumutendereza wamu n'okumwawula oyo eyasukkulumya eddiini busiraamu ku madiini agasigalidde gonna, haithu qaala inna ddiina inda Allah al Islam, teri ddiini limanyikiddwa mu maaso g'owekitiibwa Allahu subhanahu wataala okuggyako ddiini busiraamu. Alladhi faddala al-Qur'an ala sa'ilu al-kutubi samawiya, nannyini kubanga asukkulumya ekitabo Qur'ani ku bitabo byonna byonna ebyakulembera, haithu qaala dhalika alkitaabu la raiba fih, kyekitabo ekitaliimu bulimba bwonna bwonna. Naaba nga asukkulumya omulembe ogw'owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ku mirembe egisigalidde gyonna gyonna, mu kubanga agisukkulumya n'aba nga asukkulumya ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ku bannabbi bonna, nga bigambo bya wakitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'atugamba ti ana sayyidu waladu adamu yauma alkiyama wala fakhar, nze ssebo w'abaana ba Adamu ku lunaku lw'enkomerero ng'ate si kwewaana. Nabwe kityo nkakasa era nenjatula n'olulimi lwange nti teri asinzibwa okuggyako wakitiibwa Allahu subhanahu wataala, wamu n'ensaba ebyengera n'emirembe bidde eri owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ku ye wamu n'abamukkiriza bonna n'abalimukkiriza okutuusiza ddala ku lunaku lw'enkomerero. Allahumma amin. Mu kaseera kano tugenda kubanga mu ddakiika ezijja okubanga ntono nnyo, oba oliawo eddakiika 20 gokka biidhinillah, tugenda kubanga twejjukanya oba oliawo ku migaso egiri ku muntu okubanga yeenenya, min fawaidi l istighfar, mu migaso oba egimu ku migaso omuntu gy'afuna nga yeenenyereza ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Nezijukira nti twaliko wano olumu oba oliawo lunaku lwali lwa Mande, ne tuba nga tukoonako kwegyo emigaso, nga mu kugikoonako twagikoonako okusinziira ku budde oba oliawo ne giba nga twejjukanyizaako emisomo esatu. So biidhinillah tugenda kuba nga tumalayo emisomo egyo, emigaso egyo, emigaso 9, naye nga kyenkakasa nti ogyetaaga nga bwe ngyetaaga, oba oliawo oba togyetaaga, kyenkakasa nti asigaddeyo atazze ajja kuba nga agyetaaga. Ng'ate era biidhinillah kyenkakasa nti buli muntu yenna yenna kijja kuba nga gimutuukako eri abo bonna Allah be yali nga ategedde nti bagijja kuba nga gibatuukako. Tusomera wano bwe tuti, naye ate baadallah ne gitambula, ate ne gibuuka ow'e Bugembe, ate ne gisanga ow'e Masaka oba ow'e Busia, naye ng'ate tugisomedde mu kifo kino. So nabwe kityo mu migaso egyo gye tugenda okuba nga twejjukanya nagyo olwaleero, tugenda kugamba emigaso muntu afuna mugaso ki, ki kyafuna oluvannyuma lw'okubanga yeenenyezza, yeetondedde ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Kye tulina okumanya nze naawe abampuliriza nti ffenna ffenna tuli basobya. Oyagala toyagala oli musobya, olw'ensonga nti tulina ensobi ze tukola nga tuzikoze mu butamanya, naye ng'ate tukimanyi bulungi nti obutamanya tebukuggisaako ki, tebukuggisaako musango. Yensonga lwaki omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti kullu bun adamu khata'u, buli ayitibwa omwana Adamu musobya, bal atusinga obulungi y'oyo asobya n'amanya ensobi ye oba n'asobya ne yeetonda. Mu zimu ku adhikaari ze yatukubiriza okuba nga tukola, yagambanga nti allahumma ghfirli dhambi kullahu dikkahu jillahu awwalahu wa akhirahu wa alaniyatuhu wa sirrahu. Yayogeranga ebigambo ebyo ng'asaba wakitiibwa Allahu subhanahu wataala. Ani asaba? Mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nagamba nti allahumma ghfirli dhambi kullahu, kusaba onsonyiwe ezo ensobi zenkukolako ennene n'entono, zenkola mu kumanya ne mu butamanya, ze nakulembeza n'ezo zendisembyayo. Kati bw'otunuulira ng'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yayogera ebigambo ebyo, eyasonyiyibwa, eyaweebwa jjala ng'akyali ku nsi, Kati ate nze naawe oba oli awo abataamulabako okuggyako okumusisinkana, tusaba wakitiibwa Allahu subhanahu wataala atusisinkanye naye era atuteekemu abo abajja okuwolerezebwa owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. So na bwe kityo gyemigaso oba oli awo gye tugenda okuba nga twejjukanya nagyo olwaleero. Omugaso ogusooka tugamba nti istijaba li amrillah, istijaba li amrillah, mu migaso gy'okwenenya eri owekitiibwa Allahu subhanahu wataala mu bigambo bye twogera ebya buli kiseera ebya buli lunaku, astaghfirullah, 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 muzimu ku adhikaari oba ezimu ku dduwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ze yalaamira nazo mukwano gwe Abubakari Siddiiki radiyallahu anhu, eyali ttaanu we mu mbeera zonna zonna nga teyamuwakanyaako, yamugamba ayogere ebigambo bino. Ng'abyogera ddi? Buli mu sswala abyogera, buli mu sswala. Namugamba nti tovanga mu sswala okuggyako ng'ebigambo bino obyogedde. Bigambo ki? Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta ghafurur rahim. Allahumma, allahumma inni zalamtu nafsi, ayi Allah, nze ndyazaamaanyizza omwoyo gwange. Nga bali mu mpuku naaba nga gwabigamba, kati ate nze naawe. So na bwe kityo mu kigambo ky'okuba nga twenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala oba nga tumwetondera, mulimu istijaba li amurillah, kwanukula mulanga gwe, kwanukula kiragiro kye. Faqala rabbukum, wakitiibwa Allahu subhanahu wataala atugamba idiuni astajib lakum, munsabe nja kuba nga nkola ki? Nja kuba nga mbaanukula. Bajja ab'owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basahaba be, nga bagamba, ya Rasulallah, aqaribu rabban, aqaribu rabbuna au baid, omulezi waffe atuli kumpi oba atuli wala? Allah addamu abagamba nti fa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata ddai idha da'ani. Bwe baba bakujjidde abo bonna bonna abakubuuza ebibuuzo, omulezi waffe atuli wala, bamubuuza atuli wala tukube enduulu oba atuli kumpi tumukube kaama? Yamuddamu Allah nga yaddamu ekibuuzo ekyo n'agamba nti bagambe nti inni, nze, qaribun, ndi kumpi nnyo, ujibu da'wata ddai idha da'ani, okwanukula omusabi yenna ebbanga lyamala nga nsabye. Nabwekyo yatugamba nti faqala rabbukum id'uni astajib lakum, tumusabe ajja kubanga atukola ki? Ajja kubanga atwanukula. Nabwekyo ensonga endala mu nsonga mugimu ku migaso gy'okusaba owekitiibwa Allahu subhanahu wataala okubanga gimu ku migaso gy'okwenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, innahu sababu, innahu min asbabu riziki, giri egimu ku migaso egisembeza riziki y'omuntu, giri egimu ku migaso mu kusaba Allah, emu ku nsonga oba giri egimu ku migaso egigabirirwa omwana Adamu oyo. Buli lwe weenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, mulimu omugaso gw'owekitiibwa Allahu subhanahu wataala okubanga akugabirira. Nabagambako wano nti mu mbeera y'okuba nti omwana akunyiizizza, nze naawe, mu kunyiiza kwakunyiiza kwonna kwonna n'akwegayirira nagamba, "Daddy, nsonyiwa," oba "Taata, nsonyiwa." Bw'agamba nti nsonyiwa, abadde ow'okumubonereza bw'ogamba nti omwana ono anyiizizza nnyo, nekyemisana sijja kimuwa kuba nyiizizza, era tebakimuwa. Oluvannyuma lw'okuba nti akwetondedde, ogamba nti aa, banneetondedde, bakole ki? Bamuwe ekyemisana. Naye ate kuwa ekitiibwa Allahu subhanahu wataala atugambye nti singa tumwemenyeza, wakitiibwa Allahu subhanahu wataala ajja kubanga atugabirira. Oba oli awo mu bigambo bye yatugamba nti waman yattaki llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuku min haithu la yahtasibu, oyo yenna yenna atidde Allahu subhanahu wataala n'amwetondera, mu kumwetondera kwonna nga kwetonda lwakutya olw'ensobi eyo gy'akoze, amuwawe out newabadde tasuubira, ate kyekiseera kimu n'amugabirira newabadde tasuubirirako ddala. So mu mbeera z'okuba nga twegayirira Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala atusonyiwe, bw'otunuulira embeera bw'efaanagana mu kiseera kino, bw'otunuulira abafollowing emitimbagano, omuliro gwayokyezza mu kwokya ne gwokya, ndowooza byabadde mu America e California, naye ebyalo ne bookya ekyalo oba oli awo ekisinga Bugembe oba ekisinga almost Uganda, naye nga bakyokyezza omuliro, tebamanyi buli omu gye gwakoze ki, gye gwavudde. Mu byonna byonna ebyo bitegeeza nsonga emu, kwenenyeza wa kitiibwa Allahu subhanahu wataala, oba oli awo bireme kubanga naffe bikola ki, bitutuukako. Ensonga eyokubiri mu nsonga eziri mu migaso gyo egiri mu kwenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, innahu sababu dukhuli ljanna. Omuntu buli lweyenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, mulimu ensonga egenda okukuviirako okuba nga oyingira ejjana. Kyenkakasa nti ffenna ffenna twatumwa ku nsi kuno, wabula okujja kwange naawe ku nsi kuno twajjako ng'enkomerero ya byonna kubanga tuyingira jjana ya wakitiibwa Allahu subhanahu wataala. Mu kwenenya okwange n'okukwo nga twenenya, egenda tufuukira ensonga y'okubanga tuyingira ejjana y'owekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Tuleme kubeera bakiwagi mu kubanga tubeera bakiwagi bagambe nti weenenye nti nkoze eki ekyo nakyo, naye nga manya nti omusango gwonna gwonna akantu abatukulembera bonna, omubaka okutugamba nti la taakranna min almarufi sheia, togezangako kuleka kantu konna konna kakabeere katono katya nga kalungi. N'atuuka otugamba nti newankubadde kumwenyeza munno. Mu byonna byonna bye twetaaga mu kwenenyeza owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, mulimu Allah okubanga ajja tuwa ejjana. Mu kutuwa ejjana lwa kwenenya, tulina embeera ze tuwangaaliramu ng'abantu nga tetuweereddwa opportunity yonna yonna yakubanga oba oliawo tufuna promotion ezitali zimu, naye nga lwaki togifunye? Baga nti obuzibu bw'alina oyo teyeeguya, ne bwakola ensobi takola ki, teyeetonda. Ah, katumuleke. Nange naawe eyinza okufuuka ensonga ekubeeredde nga Allah takuwadde riziki ku nsonga emu nti teweenenya, ate tufuukire ensonga ejja okugaana abaddu bangi okubanga tebagenda kuyingira jjana lwakugaana kubanga beenenya. Nabwe kityo twenenyeze wakitiibwa Allahu subhanahu wataala ku makya, emisana n'ekiro, ku mbeera nti bye tuyitamu bingi. Bagambye olubereberye nga tutandika nti owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti, abigamba Abubakari nti edduwa eno togirekanga mu swalayo, buli swala gy'oba osaala edduwa eyo togireka, egamba nti allahumma inni zalamtu nafsi, ayi Allah, nze ndyazaamaanyizza omwoyo gwange. Nga weekwata ensobi, kuba bimeka okuva ku makya, okuva ku makya we bwakeeredde, bimeka bye waakakola ng'ebingi obikoze oluusi tomanyi. Naye nabwe kityo mu kwenenya wakitiibwa Allahu subhanahu wataala ajja kubanga atuwa ejjana. Abantu baffe bangi batuvuddeko, tubeenenyeze. Mu kubeenenyeza wakitiibwa Allahu subhanahu wataala ajja kubanga atuwa ejjana. Ensonga eyokuna n'atugamba nti innahu sababu maghfiratu dhunubi wa mahuwa alkhataya. Okwenenya eri emu ku nsonga esanguzaako omuntu amazambi oba ensobi z'aba akoze, wamu n'okumuggyako ensobi gy'aba akoze. Allah akusonyiwa ensobi gy'oba okoze. Tulina hadithi egamba nti omuntu singa akola ensobi yonna yonna, Allah awanika omukono oguwandiika ensobi eyo, gusitula oluvannyuma oba ekumala essaawa 6 nga tegunnaba kubanga gukola ki, nga guwandiika. Nga mu byo singa omuntu oyo yeenenya, olwenenya lwe yeenenyezza, Allah amusonyiwa ensobi eyo gye yandibadde ng'amukoze eki, amuwandiiseeko. Nabwe kityo tukimanye nti okwenenya okwa buli kiseera, okwenenya okwa buli kadde, wakitiibwa Allahu subhanahu wataala akuggyako ensobi oba tawandiika nsobi eyo, akusonyiwa ensobi eyo ate n'aba ng'agikuggyeeko. Ffe tulina abantu ng'agamba nti nze nsobola okukusonyiwa naye sisobola kukola ki, kwerabira. Allah akusonyiwa ate naaba nga akuvuddeko nti eyo ensobi togikoze eki togikoze. Naye ffe tulina eŋŋombo, omuntu nagamba nti aa namusonyiwa naye sikyasobola kugatta naye, naye nga namusonyiwa. Kitegeeza nti yakusonyiwa naye still akyalimu akakunkuna wakati wo naye. Naye ate Allah bw'akusonyiwa byonna byonna aba amaze obikola ki obikuggyako. Nabwe kityo tubeere nga tubeera mu bantu abeenenyeza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli mu mwezi oba oli awo mwezi mugimu ku myezi egy'enkizo, omwezi guno gwe tulimu ogwa Rajab, tuli mu mwezi omwezi ogw'enkizo bwe tusaanye okuba nga tuyitiriza okwenenya mu gwo, wamu n'okuba nga tuyitiriza okuba nga tukola emirimu emirungi. Mu kukola emirimu emirungi wamu ne mu kwenenya mu mwezi guno gwe tulimu, kijja kuba nga kikusonyiyisa wamu n'okuggyibwako ensobi oba oli awo ze wakulembera, ze wakulembeza, oluusi nga tozimanyi, oluusi ng'ozimanyi. Ate misikiini ffe mu kifo ky'okwenenya ebiseera ebisinga twewaanira mu nsobi. Tunagamba nti ate akulaba nze mu myaka gyange egyo, naye nga talinaamu kwenenya kwonna kwonna. Nabwe kityo twejjuse ensobi zaffe zonna zonna, nga bw'agamba nti fattaibu mina dhambi kaman la dhamba la, oyo yenna yenna eyeenenyezza ensobi abanga atalina nsobi. Ebbanga ly'omala nga weenenyezza kitegeeza nti Allah aba agikusanguddeko wamu n'okuba nga akulese nti osonyiyiddwa. Nabwe kityo mu kwenenya tufunamu nti Allah atusonyiwa. Ffenna ffenna abali ku nsi kuno ekisa ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tukyetaaga. Nga bwe weetaaga ekisa ky'omuntu okuba nga akuwa omulimu, agenda kukuwa buwa omulimu, naye ate ayinza okuba nga takulinaako kisa, naye ate Allah agenda kuba nga akusonyiwa, mu kukusonyiwa ate abeere nga akuggulirawo. Nabwe kityo ensonga eddako oba oli gye tugenda okuba nga tuzzaako mu nsonga oba mu migaso gy'okwenenya, mulimu ensonga eno ey'okutaano nti innahu sababu rafu darajaati ba'da al-maut. Mu kwenenya innahu sababu eri emu ku nsonga rafu darajaati egenda okuba nga ekusitula, rafu darajaati ekusitula ranka oluvannyuma lw'okufa. Omuntu abeere ng'afudde naye ng'asituddwa ranka ate oluvannyuma lw'okufa kwe, naye nga ki ekimusituzza ranka ekimufudde nti wa waggulu? Kubanga yeenenya ba'da al-maut. Bwe twala kyakulabirako, tulina oba oli awo abamu nga bazadde baabwe we bali, abamu nga bazadde baabwe tebaliiwo. Mu kubanga abazadde be baafa, bimu ku bigenda okuba nga ebimu ku bigenda okuba nga bibasitula ranks oba daraja oba eddaala oba amadaala, mulimu okuba nga omuntu oyo yeenenya. Mwayeenenyezza atya? Abaana be baalese mu nsi. Mu kulekawo abaana b'oku nsi kuno, atugamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nti idha maata al insan, omuntu bw'afa, au idha maata bun adam, omwana Adamu bw'afa, inqataa amaluhu, emirimu gye gyonna gyonna giggalwawo, illa min thalatha, okuggyako emirimu esatu. Nagamba mu mirimu esatu egyo mulimu sadakatul jaliya, saddaaka ekulukuta, au ilmu yantafiu bihi, oba ilimu egasa. Gwe tunuulira ilimu egasa ejjiddewa mu kaseera kano nti mbyogera bwe nti baadallah nanzijawo nenfa mu bigambo by'owulidde n'osigala ng'obikolerako, oba naawe nga bw'obiwulidde n'obitwalira omuntu omulala yenna yenna. Erimu irimu egasa egenda okugasa oyo obutaddamu kukola nsobi eyo. Nabwe kityo neebanga omuntu agamba nali bwe nti naye gundi eyayogera bw'ati nenva ku nsonga bw'eti, eyo irimu egasa. Nsonga esembayo nga kyekinyisi n'agamba nti au waladun salihu yadiu lahu, oba omwana omulongoofu agenda okukusabira. Omwana buli lw'asabira bazadde be n'asigala ng'abasabidde balamu oba tebali oba bafu, mu bigambo nti rabbi ghfirli waliwalidayya walhamhuma kama rabbayani saghira, ai Allah nsaasira nsonyiwa, kama rabbayani saghira, rabbi ghfirli nsaasira, waliwalidayya nsaasire ne bakadde bange, kama rabbayani saghira, nga bwe bansaasira nga nkyali muto, nga bwe bandeera mu buto bwange. Allah subhanahu wa ta'ala asaasira omwana oyo n'asaasira bakadde be. Mu kusaasira bakadde be balamu oba bafu, Allah asigala abassaako okusaasira kwe. Yensonga lwaki nti omwana Adamu ajja kubuuza ku lunaku lw'enkomerero oluvannyuma lw'okuba nga alina ebirungi bingi, mu kubanga ebirungi ebyo by'alina ebingi abuuze bino nga saabikola. Allah amuddemu amugambe nti lwa kusaba lwa kulaajana kwa mwana wo gwe waleka ku nsi nga muki nga mulamu. Na bwe kityo abali muno ng'oba oli abazadde bammwe tebaliiwo baafa, fuba nnyo okubanga buli lw'osaala tova ku musaalo, tova w'osaalidde okuggyako ng'obasabidde. Balamu oba bafu, buli lw'osaala edduwa eyo mweri ey'okuba ng'esabira abazadde. Na bwe kityo wano we tujja ekigamba nti nti sababu min rafiu darajaati bada almaut, eri emu ku nsonga egenda okusituza omwana Adamu oluvannyuma lw'okuba ng'amaze okufa. Kiki? Kukola istighfaaru, n'obaawo nga buli kaseera osabira kitaawo, osabira maamawo mu mbeera y'okuba ng'osaba Allah abeere ng'abakola ki? Abeere ng'abasonyiwa. Ensonga eddako, ensonga ey'omukaaga, n'atugamba nti innahu innahu yadfau al-uquba wal adhabu qabla wuqu'ihima. Okusaba oba istighfaaru innahu sababu innahu innahu yadfau al-uquba wal adhab qabla qabla wuqu'ihima, nti okusaba okulaajanira Allah subhanahu wa ta'ala okwa buli kiseera, innahu yadfau al-uquba, Allah akuggyako ebibamba mu kukutaasa ebibamba oba oliawo ebigwa tebiraze n'aba nga abikutaasa. Kyakulabirako, abantu basobola okuba nzukira emyaka giyise waliwo emmotoka nakati waliwo emmotoka eyagwa mu mabira awo, naye mu kuba nti mu kugwa mu mabira abantu bonna baafa okuggyako abantu babiri, eyali kondakita wamu n'omwana bebi. Kyekyo kye tugamba nti mu kwemenya, mu kubanga okola istighfaaru eza buli kiseera ez'okumakya n'ez'olweggulo, innahu yadfau l uquba bada wuquihima wal adhab bada wuquihima, eri emu ku nsonga Allah gy'akutaasa ekintu nga tekinnaba kubanga kikutuukako, ekizibu okuba nga tekinnaba kubanga kikutuukako. Bwe twala kyakulabirako n'oba nga awantu obadde waakavaawo, mu kubanga waakavaawo bagamba nti ababaddewo bonna bafudde, gwe Allah n'aba nga akikutaasizza naye ng'ate obaddewo n'ovaawo buvi, oba Allah n'akutaasa bonna ne bakosebwa gwe n'otakola ki, n'otakosebwa. So mu migaso gy'okuba nga omwana Adamu yeenenyeza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala mulimu okuba nga Allah akutaasa, mu kukutaasa byakutaasa n'akutaasa ekizibu okuba nga tekinnaba kuba nga kikutuukako, n'aba nga akikutaasa n'ekitakutuukako, wamu n'akusonyiwa n'ezambi ly'obadde ng'okoze, wamu n'aba nga abikuggyawo abikutaasaako. Ng'abantu bagambye nti ennyumba ekutte omuliro temuli akoze eki, temuli alamye, ne bakunoonya mu kukunoonya nga misikiini wabadde tonnaba kubanga oyingira oba okuba nga wabadde wakafuluma. So tuyitirize okuba nga twenenyeza ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Mu kuyitiriza okwenenyeza ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala, wakitiibwa Allah ajja kututaasa. Bantu batuuka n'okugamba nti aa naye byaddala ono alabika mulogo, naye ng'ekikuyisa omulogo kwenenyeza wakitiibwa Allahu subhanahu wataala, naye nga Allah abikoze eki, abikutaasizza ku mbeera y'okubanga olaazama olemerako olemezaamu istighfaaru ku makya, okwenenya ku makya n'olweggulo. So nabwe kityo tufeeyo nnyo ffenna ffenna okuba nga tuyitiriza okukola istighfaaru eza buli kiseera, eza buli mbeera zonna zonna. N'atugamba nti innahu sababu fi tatuhuri lqalbi, okwenenyeza Allahu subhanahu wataala eri emu ku nsonga etukuza omutima. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ala inna fi ljasadi mudgha idha salahat salahat ljasada kulla wa idha fasadat fasadat ljasada kulla ala wahuwa alqalb. Atugamba nti bannange mu muntu mulimu ekinyamanyama, ekinyama ekyo bwe kitereera omubiri gwonna gwonna guba mutereevu. Omubiri bwe guba mutereevu, ekinyama ekyo bwe kitereera omubiri gwonna gwonna guba mutereevu. N'atugamba nti ala wahuwa alqalb, gwe mutima. Omutima bwe gutereera, omubiri gwonna gwonna gutereera. Omutima bwe gulwala, omubiri gwonna gwonna gulwala. Bwa nti omutima gwange gwakaluba, mutima gwange sirina kyentya. Tugamba okufa, gwe wali olabyeko okufa? Oŋŋamba okwenenya, neenenya ki kye sikoze? Era mwe abasaalasaala, mwe abatusinga ensobi, ye lwaki mwesaazasaaza? Kitegeeza nti mmwe babi. Omutima gw'omuntu ogufaanana bwe gutyo, omubaka gwe yatugamba nti laba, mu mubiri mulimu ekinyamanyama. Ekinyamanyama ekyo bwe kitereera, omubiri gwonna gwonna guba mutereevu. Ate ekinyamanyama ekyo bwe kitereera, ekinyamanyama ekyo bwe kyonooneka, omubiri gwonna gwonna guba mwonoonefu. Ate ekinyamanyama ekyo bwe kitereera, omubiri gwonna gwonna gubeera mutereevu. N'atugamba si kirala wabula gwe mutima. Na bwe kityo mu kulongoosa omutima gwo n'ogwange, mu kutukuza omutima gwo n'ogwange, okubanga omutima gwo muyonjo, omutima gwo mutukuvu, mulimu ekigambo ky'okubanga tulaazama istighfaaru, tuyitiriza okwenenyeza w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbagambye nti omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ye yatugamba nti ebigambo bino temubirekanga buli lunaku. Era ziri ezimu ku dduwa ezisomebwa ku sujudu, oba nga tutadde wansi omutwe oluvannyuma lw'okusoma subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mulimu edduwa eyo gye tusoma nti Allahumma, egamba nti nsonyiwa ya Allah, Allahumma, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Okwo kwonna kwonna kulaajanira wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akola ki? Anyweza omutima gwo. Obanga omaliriza okusaala, tukubirizibwa ebigambo ebyo okubyogera. Swala ya asuri nga gye tuva okusaala, tukubirizibwa okukyogera emirundi 7. Allahumma ya muqallibal qulub, ayi Allah gwe omukyusakyusa w'emyoyo. Allahumma ya muqallibal qulub, ayi Allah gwe omukyusakyusa w'emyoyo, thabbit qalbi, nyweza omwoyo gwange, ala diinika, eri eddiini lyo, wa ala ta'atika, ate eri okukugondera. Ne bwe kityo bw'oyitiriza ebigambo ebyo, olajanira Mungu abeere ng'anyweza omutima gwo. Omutima gwo gukeesa nga omutima gwo mulamu, ng'omutima gwo muyonjo, olw'ensonga nti ogukuumidde mu kutendereza Allah subhanahu wa ta'ala, ogukuumidde mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwe kityo tufeeyo nnyo. Edduwa eyo tukubirizibwa okuba nga tugisoma buli luvannyuma lwa swala, esswala ya dhuhuri, asiri, ishai, emirundi 7 7 buli swala, wamu n'esswala ya fajiri emirundi 10, n'esswala ya magharibi emirundi 10. Gy'okoma okuba ng'oyitiriza okwogera ebigambo ebyo, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kunyweza omutima gwo. Kati atasaala kijja mubeera kizibu okuba ng'abyogera, olw'ensonga nti talina budde butuulako wansi. Bw'ojja okusanga ng'omutima gwe mulwadde, ng'omubaka bwe yatugamba nti ddala mu mubiri mulimu ekisaayi oba ekinyamanyama, bwe kitereera omubiri gwonna gwonna gutereera, ate bwe kyonooneka omubiri gwonna gwonna gukola ki? Gwonooneka. N'atugamba si kirala wabula gwe mutima. Na bwe kityo ayagala okutukuza omutima gwe, laazama istighfaaru, le banga olemezaamu istighfaaru, banga weekwata ku istighfaaru, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutukuza omutima gwo. Ensonga eddirira esembayo n'atugamba nti innahu sababu injabu alwalid, eri emu ku nsonga eyanukulwa Allah subhanahu wa ta'ala okubanga akuwa, akugabirira abaana. Akugabirira atya abaana? Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga tunnyonnyolwa ezimu ku hadithi oba ebimu ku bigambo, ng'abasajja bagenda eri eyali omukulembeze mu kaseera ako, nga bamugamba tusaba Katonda naye tatwanukula, tulina abazadde, tulina abaana, tulina abakyala naye tetuzaala, tulina abakyala naye tebazaala, enkuba tetonnya, tulwagala ssente naye tezikola ki? Tezirabika. Mu kubanga abaddamu yabagamba nti faqul staghfiru rabbakum, mubeere nga mwenenyeza omulezi wammwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mu luvannyuma lw'okuba nga mumaze okuba nga mumwenenyeza, Ajja kuba nga atonnyesa enkuba, abeere ng'abagabirira n'abaana, era abaana abo abeere ng'abawa ne ssente. Mu byonna bwe twenenyeza Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, ajja kuba ng'atugabirira abaana, atugabirire ne ssente, era abeere nga atuwa ebyo byonna byonna eby'obugagga bye twagala byonna byonna. Nabwekityo mu migaso gy'okuba nga twenenyeza Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala mulimu Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala okubanga ajja kuba nga atugabirira abaana, wamu n'okuba nga atugabirira essente, wamu n'okuba nga atonnyesa enkuba mu bifo bye tubeeramu, wamu n'okuba nga ajja kuba nga atugaggawaza. Nabwekityo tufeeyo nnyo ffenna ffenna okuba nga tuyitiriza okukola istighfaaru eza buli kiseera. Ekisemberayo ddala, n'atugamba nti muzimu ku migaso oba mugimu ku migaso gy'okubanga mugimu ku migaso gy'okuba nga tusaba nga twagala wakitiibwa Allahu subhanahu wataala, oba mugimu ku migaso gy'okwenenya, innahu sababu tamattuu bisiha walquwa. Giri egimu sababu tamattuu siha, buli lwonenyeza Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, eri emu ku nsonga ekuwa obulamu obulungi, n'obeerawo ng'oli mulamu nga tolina kikutawaanya, naye nga oli mulamu. Abantu bangi balamu, naye nga abantu balamu nti balamu boogera, nebeerawo abantu nga balamu, balamu ebiyungo byabwe byonna. Nabwekityo mugimu ku migaso gy'okuba nga tukola istighfaaru, innahu sababu tamattuu bisiha walquwa, mulimu Allah okuba nga akuwa obulamu obulungi wamu n'okuba nga akuwa amaanyi. Nabwekityo z'ensonga 9 oba oli awo egimu ku migaso egiri mu kubanga twenenyeza Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Saba wakitiibwa Allahu subhanahu wataala angase n'ebigambo ebyo wamu nammwe, era atuteeke mu abo abaddu abawuliriza era ne bateeka mu nkola. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalaamu ala almursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Bebaza okumpuliriza.